si Uganda ne Kenzo bali bwe bati. Yes, kwa kati gani nze mulaba yo. Yasemba yo wali kuchiji mu meeting abam asomye muwala mugezi chovula langa Kenzo is a regular English speaking person. Awogeya ne welutajja. Oliotya omulunji atraba yakumide ku Flex Media official webali nyo kutulaba webali nyo kutugoberera. Yenza sula flexible lolo nakula sanda mukulekire yo dala ku masinzizo agenja ulo abasodde okugenda yo abasabidde waka na mwembabuza kire ambala musako yonaje muri. Kakati video yenza so kutera wao yo mugenzi jajja ichuli obalubega isima yafa miaka katugwe na mwebili na ye binji biyaleka yugedi yali yugeda kumbele yali uo wakati wa Eddy Samsuza Kenzo ne yali Miss Uganda mkasera ako amanyudu wanga hana tumukunde kalema katibamu jako wabaya utwalo ndo Omulala omchalo ye yali Miss Uganda nenga mauli ya gava mkubu gagamba nti aina enkwatagana enja ulo ne superstar Eddy Samsuza Kenzo edatu ageza ako nyukula manga tugoberele ensongezo ne tugenda kone mulusunsula engeji basunsula mba Miss Uganda ne tulabanga Eddy Kenzo uli basunsula Eddy Kenzo abao abao kulabanga ati ajja okusupportinga omchalo oyo ne mabiga kao tayogera kone superstar Eddy Samsuza Kenzo ntuga ati oyo mukwano gwe tugamba nti okay ne tunonya ku Hana Kalema tumukunde na yene tumubuuza na kama Eddy Kenzo you know muyimbi wa gwanga he's my friend tewali nkwatagana ya njawulo na hata muli agava munsonde zesika gagamba nti byazemu ebyabaluwanya byazemu nti waliwo enkwatagana eyenjawulo era ng'omukyalo ono Miss Uganda tumukunde Hana Kalema ayinza okuleetera amaka ga Eddy Samsuza Kenzo ne Nyamutooro okutabagana like okutabanguka sorry okutabanguka kigambibwa nti okuva weyava kuba Miss Uganda takomanga kudigida oba kubeera ku lusegererwa Eddy Samsuza Kenzo ate nga yatugamba nti they are just friends ba mikwano bukwano tewali nkwatagana yonna ya njawulo esukka ku ekyo kitulowooza yatugamba nti okay katulinde obudde bujja like time will tell us ekitufu kyaki naye tugenze kutuka olunaku olwalinga enaku z'omwezi abiri mu musanvu olunaku lwe Sunday tuli mu mwezi ogw'ekkumi nga amawulire agaapeninga emyaka ebiri emabega gatandise okukomawo ate ku luno gakomezaawo busungu mbadde ndi ku TikTok awo nindaba abantu abamu nga batandise okubanga ate bakola emboozi ng'era omukyalo ono akyali ku lusebenju oba ku lusegere oba ku lubiriitirizo lwa superstar Eddy Samsuza Kenzo kigambibwa nti Nyamutooro si musanyufu ne former Miss Uganda Hana Tumukunde Kalema ndi aganye okwesonyiwa bawe bino byenjogera nkyagenda maaso n'okubikonfaminga manyire ddala ekituufu enkwatagana ya Eddy Samsuza Kenzo ne Tumukunde Hana Kalema former Miss Uganda ekomawa yabaffe dwaki abantu bakyagenda maaso n'okulaga konsani zaabwe nga balaga nti Tumukunde Hana Kalema yesonyiwe Eddy Kenzo kubanga Eddy Kenzo musajja mufumbo Phionah tukimanya bulungi nti Eddy Kenzo musajja mufumbo era yagenda mu maka gaba Nyamutooro ebuziga n'akyala kakati wachali okubuuza kwonna Eddy Kenzo awasaddi Eddy Kenzo ali kino Eddy Kenzo ali kiri byonna byayogerwa ne bituuka ne biggwayo Eddy Kenzo mufumbo naye kakati bino bitandise okukomawo nti mu bufumbo ate gye yagenda nti ate bitagala tisibiti bitagala birungi si birungi ndi Hana Tumukunde Kalema former Miss Uganda yanditabangula amaka ga Eddy Kenzo bannange ebintu bisookera webito webityo mpola mpola netugwe tugana okubiwa obudde nga bwe bituuka ekiseera ne bibwatuka aluga kali mu abamawulire mwali luddawa osanga mwandiyogedde ku kintu kwe kitembeera neetereera kaakati amazima agava mu nsonde ezeesigika gagamba amaka kandisaanawo Hana Tumukunde Kalema yesi wa kuzikiza kigambibwa kiri kye yatugamba nti mukwano gwe Eddy Samsuza Kenzo nti alemereddwa okuteekawo ekkomo ku mukwano gwabwe wawe gukoma mbu amuweereza message ku macha mututu n'olweggulo nti Eddy Kenzo ni waba yeebase ka message ka Hana Kalema ne kajja nga blangiti agikasuka eri mufumbiro ng'atuula mu ntebe ng'anyumya ne Hana Tumukunde Kalema mbu bwe kirowoozebwa
tuchagenda maso no kufinding ekitufu Eddy Kenzo ne Hana tumukunde Kalema Miss Uganda enkwatagana erichi eyaddaladdala kubanga banenze walo bintu byesagala kuulira mukadde kano waliwe bintu byesagala kuulira mukadde kano mbampuli yangu mutima kugenda kunkola bubi emmere ebegenda kunnema okuulira nti obufumbo bwa Eddy Samzuza Kenzo ne Honorable Minister Phionah Nyamutooro buli mwenkayana banange ngenda kuba ngenda kulwala bulwazi. So tusaba buli muntu ali emabega w'ekintu kino Hana tumukunde wange okirimu tukwegayiridde tutase Eddy Kenzo tumukumidde emyaka musanvu tumubudda abudda nga tulinda afuna omuntu omutuufu omuntu amutuufu omufunye Nyamutooro bazadde n'omwana tusubira nti mukadde kano balina okubanga batebenkedde ate amawuli egatanisa okukomawo nti bayinamu obutaka banange mutuyambire ddala tetwagala kuwulira mboozi yonna tetwagala kuwulira kintu kyonna nga amawulire gagamba nti Eddy Kenzo obufumbo bwamulemye lwa kubaliga tuwewaayo ne tuguma ne Eddy Kenzo oyo byonna ne byogerwa Eddy Kenzo akola kino Eddy Kenzo ali kino mugundi ne tuguma ne tuga nti God is time is the best mukama ne tulinda obudde bwo butuufu Eddy Kenzo natuwaga omukyala tiyakoma kwecho natugano kutugamba nti muwange wa wakati ina n'omwana kakati mubanga mpawo kaaga ng'emikolo gya kagwa wakaita we miezi mukaaga nti ate Hana tumukunde Kalema makaga agenda kugasatulula mukama tuyambe nze ebintu ebyo ebityo sagala kubiwulira nja kulwala naye nga byebyo omusajja omulungi tebamuwakanira ate era n'omukazi omulungi tosobola kumuwakanira kubanga namwe Hana tumukunde mumulaba mukazi alabika bulungi mukazi yasoma abadde Miss Uganda aina emirimu egy'enjawulo ava mu famire engagga kale kwegamba byonna w'obigattagatta olabira ddala nga mukyala waffe omulungi Honorable Minister Phionah Nyamutooro tulina kukwata ngalo zaffe ne tuzigatta ne twewombeeka ku mavivi ne tufukamira ne tusaba Mukama Katonda abataase butaasa waleme kubeerawo kintu kyonna kitabangula bufumbo bwabwe kubanga tubadde tubaagadde nnyo tubadde tubeesize nnyo tubadde tubeenyumirizaamu nnyo so byebyo so se kubira ku TikTok eyo nenzijukira jjajja ichuli kye yayogera myaka ebiri nga akyali mulamu naga nti Eddy Kenzo ne tumukunde Hana Kalema bapepeya era babeera bonna buli wamu tugamba ti jjajja ichuli ekikulu yali ayogera nnyo nga ayogera kino na kiri naye we bikomawo kati tuongere ku kikonfaminga naye mukadde kano tetukyagala Eddy Kenzo oba owulira oba obubaka buno n'obuwulira otyo oba n'obusangawa titwagala kuwulira mbeera yonna wakati uwo ne Nyamutooro nti waliwo ate ekiba kyankalanyizza abantu babaagala nnyo abantu baagala kubalaba nga muli mwenna byebyo bannange ebifa embuga mu maka ga Edirisa Spasta Eddy Kenzo kwa sani Honorable Minister Phionah Nyamutooro birungi si birungi era nga omuntu ayagala okutabaganya amaka gaabwe mbu ye former Miss Uganda Hana tumukunde Kalema kakati tukoze tutya amakatu ga taasiza tutya ngati twagala Nyamutooro anobe nga Nyamutooro tumwagadde nnyo okusinga nereema titwagala bintu ebyo kubiwulira Eddy Kenzo mwekwate muli bantu bakulu titwagala kuwulira Uganda ng'ekutta omuliro nti obufumbo lwakayingiramu emyezi mukaaga mwana watu wakamala okugenda okukyala abazadde bakamala okuvaayo awo ne bayugirako mu mawulire nga bwe bakwenyumirizaamu nga benyumiriza mwana waabwe nga bwe basanyuka enye ekitiibwa kyewabaweesa akate twagala kuddamu ate kuwulira nti ate ebigamba ate amaka gatabanguse mu kaseera akatono ennyo bwe katyo so byebyo ebifa mu maka ga Superstar Eddy Samzuza Kenzo ne Honorable Minister Phionah Nyamutooro twesabire nnyo nsabira nawe nkusabire sabira ku Eddy Kenzo sabira ku Nyamutooro hagava mu nsonde zesika na ddala wali ku lusozi waggulu ebuziga birungi si birungi amakasaawa yonna gagenda nange tugume nga saawa yonna kigozi esaawa yonna amaka
omuntu mukaze mulunju okusingwa owe makka sawa yonna yingira makana agatabangula tuhesabire ninga byebyo ebifa mukaga edilisa msuza Kenzo njage na maso nokubino onyerezako konfami okumanya ekitufu nja koma wano mbawe update na nkakasiza nti amakaga edilisa msuza Kenzo ne honali bafina Nyamutooro galimu obuzibu erango obuzibu former Miss Uganda hana tumukunde kalema ne mukadde kanu tuchalimu hiyase tuchalimu mbu ebyebyo nze sura flexible.